emirimu jatandise lunaku lwa jjo mu kulonda sipiika n'omumyuka we wabadde kwakasa mmeeme. Ensi yonna yonna yatusalidde omusango nga paliyamenti olw'okuggyayo kadaaga waffe ne tuzaayo omuntu omulala. Si bwe kiri bannange? Nze bannange siri kwabo. Nabadde wa kadaaga naye batukubye akalulu. Kyandabikidde nti okusiima kwa Mwami Museveni President wa Uganda nti Buhaburwa kwabadde kwa kuggyawo Speaker Kadaaga azzeewo omumyuka we. Abantu mu Uganda baali basiimye emirimu gya Oweekitiibwa Kadaaga. Si lwakubeera nti nno mukyala nga nakazadde w'eggwanga naye kubanga abadde afaayo nnyo ku nsonga eziri mu muntu owa bulijjo. Kadaaga abadde mukazi musoga owa wansi akolagana n'abantu abasookerwako era amanyi obulumibwa. Mu buweereza bwe yaddira paalamenti n'agijja e Kampala n'agitwalira abantu n'olwekyo n'ateekawo olutindo wakati wa paalamenti n'abantu. Parliament and the people bridging the gap. Era ekyamazima aweereza bulungi tujja kumusaalirwa nnyo. Obusobozi bwa paalamenti eno okukola ku bizibu by'omuntu owa bulijjo sibumanyi naye nga ndi mweteefuteefu nze ne bannange abatonotono okugitambuza nga bwe twagala etambule.